Katonda atugamba mu Qur'an ekitiibwa, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila al aya. Ebigambo byenkulembeza waggulu mu Qur'an Katonda atugamba nti abasiraamu fe kibiina Allah tabaraka ta'ala kye yalonda okubeera nga tubeera abantu abalungi, fe abasinga okuba obulungi, fe abasinga okuba ab'ekitiibwa, fe abasinga okuba ab'enkizo mu maaso ga Mukama Katonda. Kiki ekitufuula ab'enkizo? Ukhrijat linnas, okulaba nga tusomesa, tubuulirira, tuyamba, tugayidinga, tweyamba okulaba nga tulagira okukola obulungi. Watamuruna binnas tamuruna bil ma'ruf watanhauna 'anil munkar, tulagira okukola obulungi ate tuziize okukola obubi. Ogwo nno si gumulimu gwa kigozi Elias, ogwo buvunaanyizibwa bwa buli muntu. Buli muntu Allah agenda kumubuuza ku nsonga gye yamukwasa.